Segirinya mulwadde tekiriko kubusabusa muganda afe mulwadde ate mulwadde nnyo sinze yasaba oliokola ki yeye yansaba nti mpitankole ki guli omukutu gwange byengukolerako byange enyina abantu bangi bennyambye mu bulwadde ne mbulamu abasobola okuba obujulizi bannaffe bangi baadde bakozesebwanga ensobi omuntu yemu eyakozesanga omugenzi katolo bwama ensobi yabadde agezaako okukozesa Honorable Segirinya ensobi nti katolo bwama abadde ayagala kukola Segirinya nga bwe yabeererawo katolo bwama nenga kwe gaeriyo nekyaluma nze okubeererawo muganda wange kato njagala ayogereyo omulundi gumu bwe yanyamba oba lwe yayamba omuntu omulala tampangako ku muzindaalo kuyimba kuba yali muyimbi wa wansi ate kuffe yali ayimba ne Master Parrot nga controlling ebyuma ye Mashajje ye DJ yafiira awo nankulabye emmotoka bwe yeetomeramu neekutukamu emirundi ebiri ku muti yo yatomera omuti oyo teyamuziika mugenze yatwala omulambo gwa Mashajje ne tumuziika eggombe ekyerimu kakati nzirayo ku ekyo kyoga nti muzindaalo kya Bwino Mad Fox ye yabeeranga ku muzindaalo kati ne bw'oba oyagala okuddayo eyo mmenya omu ku omu awo abanene baaliwo ssebo abanene waalingawo Madi Tayigoyo nga yaggalawo yaliwo amaanyi nnyo era nga mugundi ng'empula olando bw'atuuka ffenna tutuula wansi eri abo abasajja baali b'amaanyi n'abalala bangi nja kuboogerako naye gwe kidde gwe genda oyite gundi amooti ow'amalulu ajja ndowooza yabagamba n'olunaku lwe yasooka okujja yajja tamanyi na wanaasula ne muga abantu bonna bakuleseewo tugende webate waka kati kyenjagala okulungamya eri eggwanga kino tetuyinza kifuula kya byabufuzi naye munnaffe bw'aba ayagala okutowinga layini eyo gy'abadde azannya ey'obulimba n'obukuusa n'obuyaaye agizannyire ku balala aludissectimu segment by segment before long bagamba Bobi Wine tobuddeyo kusasula bbiru eno twagala ssente twagala mbozi omwami eyabadde amukozesa mujjukira nti yateeteteeka ng'agezaako okubaga n'okozesa social media naye ate yakozesa social media si kutumbula munne n'ekumukakanya fe abalengera ewala tulaba nti bagezaako okukiteeka ku NUP tya NUP lwaki temunaba kukuŋŋaanya ssente baagala kumufuula asabiriza Honorable Segirinya si bega muwerere nnyo abaana muwerere nnyo ki abaana did I invite Segirinya without his consent kye nabagambye nti buli bw'osirika kiyinza okuyamba baabuwe singa asigala ku bye bamuwandiikira abantu bayinza obutategeera nti tamanyi nnyo naye kati bwe yejjayo ayogere kakati atyo kati etteeka lyayogerako lyali ligambo nti omuntu bw'aba nga si mumativu gw'okozesa imeji ye kyangu nnyo gy'okugenda n'akuwaabira tekyagamba nti tekikkirizibwa kakati Segirinya yeye yazze ewange n'agamba nsaba njogereko kakati munnange bannaye muwerere nnyo abaana ekibuuzo kyange kale ekyo tekirina tteeka lyekimenya bw'aba aliwulira nti waliwo eririwo agende mu kkooti gy'awaabikati liri teyalitegeera ne kino kye twogerako nekyo kuba liri etteeka terirwanisangako social media ligamba gikozese buki bulungi kakati ye najja olw'okuba afunayo obuzindaalo bwa press conference naawoggana nti ono alwanyisa social media no you're wrong I am a user of social media akati mulabula luno lwe luba olusembayo olulu okubuukira we batabuukira kubanga namugaa abeewaga okusuula nze kangozese buyimba bonna bawunzika bakola ki bafukamidde Oli yeyalangiridde bato nze amulwedde all the time you scratch me I scratch you you greet me well I greet you well you slap me I slap you sina baina you like me
I like it. Ngoliye ya imbie abamparana, umwana ya imbie abamparana mugwe nsimbu. Bobatu onjagala nange siku wakala. Honorable, otoro ugenda kupeda. Mkutilamu, bobatu onjagala nange siku wakala. Ngo mwana oliwe ya imbie, umwana bakubyoru imba, abamparana mugwe nsimbu, sivagala. Segirinya yantegeza nti agenda kumujjanjaba we agende Nairobi. Ne muganda wange nti onaamalako obwomu. Nangamba akanonye nonye tiketi nsobola okwekubirako omulange wa speaker ne nfuna tiketi era yagifuna. Ne nagaka agende yeerwaneko kubanga parliament yali tennamaliriza nteekateeka za kumufunira ssente zimujjanjaba. Koyo abantu aboogera olwaleero nga bakuusa. Omuntu kitegeeza bw'aba afudde bantu bangi abasobola okumwogerako ebigambo eby'obulimba. Naye mmanyi mutima omwana oyo alumwa kuba oli n'agamba nti tebaamanya si kituufu. Ebbaluwa ziri wano. Era n'ebbaluwa yasabira Segirinya visa, diplomatic note, yateekebwako omukono okuva mu ofiisi ya clerk owa parliament. Ekyebuuzibwa, parliament yamanya oba teyamanya? Chibinyo, chibinyo. Mbute baamanya. Diplomatic note yesaba visa kulwa abakungu ba government. Efuruma. The Minister of Foreign Affairs ewandikira government ya Germany ne embassy ng'egitegeeza Segirinya obulwadde bwe. Ya 28 July. I know genda okumutreatinga mumuwe visa ne personal assistant we. Ministry, the ministry avails itself. Era negamba Honorable Segirinya will be traveling to Germany for urgent medical treatment scheduled on the 28th of July, 2023. He will be accompanied by his personal assistant holder of this. Costs related to their travel will be borne by the Parliament of Uganda. Diplomatic note, everyone. Baringa, reri hasinga, eri kuchibina. Ne parliament boogera obulimbo bwe bumu ate ne bamala ne bajja eno nti twogera Segirinya followed the procedure abasebo ne banyabo kati mwali mulinda omwana w'abandi alinde wiki 3 era n'alaajana n'eddoboozi lya Segirinya omuntu omuli abadde terisobola kuwulikika n'engattako eryange mbeebaza abantu mwenna sekinnoomu n'ab'enjawulo olw'okuvaayo Segirinya nga bannayuganda abalala fo obutafaananako balala tetukolera bya bufuzi mu nnyimbe oba mu bulwadde bw'abantu aboogera bennyini fe twabakyalirako nga balwadde ng'ebyaluwa biwedde era bwe mulizaayo clips nze yafulumye eddoboozi erigamba nti eno enjovu gy'otambuza ogitambuliza mu kaveera oyina omuta bagende bamujjanjabe yenga teyagamba nti lwaki onsabidde obujjanjabi buno ojjukira nali nnyimiridde maaso ng'olanya ayimiridde emabega mwaimbobiwaini lwaki teyagamba mu kiseera ekyo nga bakamujja bakamuta mu military nti lwaki onwanirira ngende banzijjanjabe ate nga ndi mubaka waki wa parliament efitina enge obwerabize n'obulimba n'obukuusa nkomawo ku kino siru ensoso okulwanirira ali mu buyinike. Waliwo lwe yali aluzinga ettaka ery'ebusaabala. Interview gye eri yalaajanira nze mujje mu nnyambe. Najja saamubuuza wa kibiina ki. Ekibiseera ebyo yali teyeetabangako yadde mu kwekalakaasa. Wabula ffe twayimirirawo naye yadde yali talina kibiina. Okulwana ennyo okulaba nga tebamuggyako ttaka. Abaana be we bajja muwoga abatwala ku ssomero. Saamubuuzaako oli wa kibiina ki. Njagala ayogereyo omulundi gumu lwe yannyamba oba lwe yayamba omuntu omulala. Ebyange bya lwatu. Mwalabye nga Honorable Nsereko atadde ku Facebook ng'asondera mbu asondera Segirinya ssente. Naye nze ndowooza nti ng'omubaka wa Parliament ate omugundiivu abaamanyi ekyokkola naye asalawo busazi kukola ekyo kyatalina kukola ndowooza nti kyabadde kyakuweebuula mubaka waffe
Elabe naba denjo gira nehone bo Segirinya. Na mbuli denti si chirunja ate MP. Kwewe bula, kwe kakanya. Kuba fetu mtu wali la waguru. Naba ntuwa ba mlonda, ba mtu wali la waguru. Na elabe muna jukira. Nti, ne mumbele ya Segirinya nga mwadde wali wabu. Abaga luchiko isanga political capital. Abaga luchiko zesa otusu geji fana nyi. Tia mwemu ino, oinza no kujana gamba Bobi Wine goba do ino kwa tempiso jikubono. Lwachisigwa jikute, no jimukuba. Ngechi vina, irango bukulembeze wa fubuli mparlamenti, bapo shungo kulaba, nga mganda afe, afuno bujanjabi, bwa deservinga. Kubanga, mumateka, aino kujanjabwa, iranga janjabwa parlamenti. Nene timu ya fe, irimu kuatagana, na ye, kubanga irimu, jemulimu, yujari. Na ira njagalo baju kizante, chiko mekati, nomula la agenda kuvayo, umami, yabada mkoze sa, muju kilanti ya dete teka, ngageza ako kubaga anokoze sa social media. Na hate ya kwa social media.